Mwasuze mutani na balungi abalabi ba Kwezi Media Group ebifulumidde mu mpapula zamba unako uruwa leero unako uruwa kusatu enaku z'omwezi zili munana omwezi gwa mukaga omwaka 2022 Kwezi Robinson windi okubibatuuzaako ntandise n'olupapula olwa The New Vision akulembeza eggulu liganti no Uganda nate etuuse mu mawanga agali mu middle income oba amawanga gagadwa okubati no gali yadde yaddeko mu byenfuna binono byayogeddwa omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni olunaku olwajjo byabadde ng'ayogerako eri eggwanga wakati nga beteekerateekera okuyisa budget ey'omwaka guno 2022-2023 kakati bakuleetedde President Museveni ng'agamba nti nno kakati bagala okufulumya factory ezikuba amazzi naye nga ziyambisa solar emitwalo 16 kakati bamukuleetera nti nno ab'obuyinza boolekedde nabo te okukwatibwa olw'okukkiriza abantu nate abali mu ntobazi bibino ebimu ku bigambo President Museveni byeyogedde ojja kubisomako mu vision afulumye enkya ya leero kakati vision era akuleetedde President Museveni bwe yabadde ng'amaze okwogerako eri eggwanga wano ekkolo ng'alina Speaker wa Parliament Anita Among'i, Deputy Speaker Thomas Tayebwa, muka omukulembeze w'eggwanga Janet Kataha Museveni bonna baabantu babakuleetedde ojja kubasomako balabe. Akati makuleeta John Walugembe ng'omu ku bannabyanfuna abasoma ennyo ebyenfuna ne bakuguka ng'agamba nti kiki kye kitegeeza Uganda okubeera mu middle income status ndi bino babikuleetedde wano ojja kubisomako mu vision afumye enki ya leero. Akati President Yoweri Kaguta Museveni uno avuddeyo n'awagira endagaano eyakolebwa omukyala ono omuyita Vink Pennet agambibwa okuba nti nno yayagala okweddiza enteekateeka zonna ez'okukola emmwanyi n'okuzigula n'okuzitunda ebweru w'eggwanga akati bakuleetedde President Yoweri Kaguta Museveni ng'agamba nti nno mu kusooka we yajjira mu buyinza mwaka wa 2016 mbu emmwanyi ya Uganda ikiro emu ya robusta yali egula dola 3 n'obutundutundu 34 kakati bakuleetera mbu nno bwe bamutwalanga eri ne bamulongoosa mbu nga gulamuzi 7 ne gulamuzi 3 zigula dola 12 kakati ye n'agamba nti kwe kwagala mbuno alete kampuni eno eya Pennet emanyiddwa nga Uganda Vince Coffee Company Limited mbu erongose mwanyi za Uganda. Hey President, oyo n'omukyala mu bantu bonna bewalaba omukyala alemeddwa eddwaliro lye Lubowa sente zaffe zonna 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 bazibbye nga buli budget ebadde efuluma mubadde mufulumira mu sente ez'okuzimba eddwaliro lye Lubowa era nga President Museveni akimanyi bulungi nnyo nti omukyala ono gwe bawa contract n'emulema natuuseeko eruba olunaku olwajjo nga wonna wonna wameze omuddo we baali batandise okuzimba eddwaliro kakati ate President amaanyi wagajja ludda wa ate era omukyala ono omuyite ku nsonga z'emmwanyi nga ne diiru gye mwamuwa eyasooka yalemwa okugimaliriza ekitegeeza nti President ayinza okuba nga naye ayina interest bw'aba nga si yakozesa omukyala ono ayina interest mu bintu byonna ebigenda mu maaso mu ndagaano eno akati bakuleeta bannayuganda abamu abavuddeyo ne boogera ku kwogerako omukulembeze w'eggwanga ne bakuleeta mufuti wa Uganda Sheikh Savani Ramadhani Mubajje n'agamba nti kituufu nti okusobola nate okufuna eggwanga erikulaakulana twetaaga ebyamaguzi ebyaffe ebya wano tubitwale nga bya mutindo ebweru w'eggwanga kakati ne bakuleetera Robin Nabbanja wuno ye bamukuleetedde n'agamba nti kino kikyamu nnyo okutwala wabweru ebintu ebitakoleddwamu bya mugaso so nga ate wano bwe tufulumya ebintu ebimaze okukolebwa obulungi bijja kutambula bulungi ebyo byonna tetugaana byandibadde birungi naye ate obubbi obuli mu gavumenti ya President Museveni bwe bulemesa ebintu ebyo byonna okutambula obulungi tetugaana naffe twandyagadde okufulumya kakaawa akalungi twandyagadde okufulumya amaliba g'ente nga gamaze okukolebwa ne mu ngatto naye buli kye muteekawo kiki ekigenda mu maaso obubbi bulinga obubbi ekikyo kye kireetedde eggwanga okuzingama akati vision agenda maaso n'akuleetera nti paliyamenti ey'omulundi ogwa 11 nti ejja kukola bulungi okusinga paliyamenti endala zonna wano mu ggwanga
Hivyo nubia yoke duwa speak wa parliament Anita Amongi. Akati speak wa parliament Anita Amongi afudu na tegeza. Ntino parliament ye. Genda kubantino ye. Genda kusinga ku parliament. Indala zona ezizizibao. Na aga mantino mubanga eriyo mwaka ogumu ogusoka. Waluo bills makumi abiri mukagas basobode okuyisa. Ne resolution is in some way mu. Ate ngachisubi na ntino. Waluo na hivyo ebirala bingi. Biba genda okukola bo ngabano. Akati binono era yabyogedde bwe babadde nga balayisa Ojok mutabani w'omugenzi Jacob Oulanyah bwe yabadde nga bali ku Independence Ground wali e Corona ku lwajjo bamukuletedde wano Anita Among ojja kumusoma ko omulabe naye naye alina ebizibu bye nga omuntu enja kubibaleetera mu maaso eyo tulina ebizibu bye mmotoka yagula emmotoka ya Benz n'emmotoka ya Benz yagula nayo eriko ebirumira tuwa amawulire ago nago tujja gabaleetera jebujjako kakati abaludde olufuga ne government bakusibidde ekikookolo okwogera ku mukulembeze kw'eggwanga bakusibidde ekikookolo bakaba parliament abaludde olufuga ne government olunaku olwajjo tebasobodde kugenda kololo okubeerawo nga president weyo Kaguta Museveni ayogera kakati bagambye nti guno sigwe mulundi ogusoose abaludde olufuga ne government okusibira ekikookolo okwogera ku mukulembeze kw'eggwanga kakati nga bagamba nti nno kino nno bakikoze olw'okuba nti nno government yasiba omubaka Muhammad Segirinya wamu ne mune Alan Sewanyana baba na baba kuli tide ne bakuletera mpuga ojja kumusoma kono kumulabe yabadde nga atuziza olukiiko lw'abanna mawulire kakati omumyuka omukulembeze w'eggwanga Jessica Alupo avuddeyo nawa abaana abato abakamala okugattibwa nti nno n'obufumbo bwabwe bayina okubukuuma nga buli wamu kakati yabadde kugatta okwa Ivan wamu ne Diana bano nno nga kwabaddeko ne Minister Diana Mutasingwa wamu ne mukyala Mutasingwa baba no bakuletedde ojja kubasomako obalabe kakati ministry evunanyizibwa ku by'amazzi wamu n'obutonde bw'ensi kyaddaaki etongozza kaweefube owa agenda okuwa emmenti obuwumbi bwa South Uganda 30 ow'okubunyisa amazzi mu bitundu by'amambuka g'eggwanga biibino babikuletedde ojja kubisomako obirabe nga bwe bitambula mu vision afunumye enkiyaliro kakati vision agenda mu maaso n'akuleetera minister Peace Mutuzo onono nga yavunanyizibwa ku by'obuwangwa wamu n'ekikolwa ky'abantu avuddeyo n'awalalira ekitongole ekiramuzi olw'okubayo n'ekigamba nti nno kikkiriza abantu okugenda nate okutegeeragana singa wabeerawo ebizibu ebiba bituuse ku baana ab'obuwala oba ab'obulenzi n'agamba nti nno kino tekisoboka n'agamba nti nno waliwo abaana ab'obuwala bagenda ne bakakatibwako abasajja baseddubuto baseddubuto ne babeekakatikako akati bamala babeekakatikako ne bagamba nti mugende mutegeeragane kakati jjukira mukutegeeragana abazadde b'ono omwana omuwala gwe beekakatiseeko be bagenda okufunamu be basala ente be basala embuzi ne bazibawa naye ono gwe beekakatiseeko yagenda kufunirawa kubanga obuwala bwe bwo buba bugenze takyaddamu kubeera mbeerera nate embeerera egenze ye afunidde luddawa akati Peace Mutuzo wagambira n'agamba nti ekitongole ekiramuzi kiteekwa okulabira ddala nga kikanga bbula omuntu oyo abatuusizza obulabe ku mwana atabatanneetuuka akati bakuleetedde omumyuka omukulembeze w'eggwanga Jessica Alupo avuddeyo n'agamba nti nno kasasiro oyo gwe mulaba nti nno wa mugaso nnyo eri eggwanga kubanga basobola okumukolamu amasannyalaze basobola n'okumukolamu emmere eriibwa ebisolo bwatyo bwe yagambye bamukuleetedde wano bwe yabadde ne magezi nga batongoza nate ebimotoka ebigwira ddala mu 12 ebigenda okusomba nga kasasiro wamu ne Kazambi mu kibuga Kampala biibino babikuleetedde wano ojja kubisomako obirabe kakati bakuleetedde nti omukyala munnansi w'eggwanga erya Congo avuddeyo n'awalalira Inspector General of Police Martin Okoth Ochola n'amusaba bambi anoonyereze era amuyambe okuzuula golodi we awezaamu kilogramu 210 nga ono nababalirirwamu obuwumbi bwa South Uganda 3 the pound za Bungereza obukadde 9 agambibwa okuba nti nno yabuulira mu kkubo ng'ajja e Uganda akati mu bbaluwa gye yawandiikidde Martin Okoth Ochola n'agiwaako ne copy director wa operations Edward Ochom ne director wa crime intelligence Brigadier Charles Damulira omukyalo ono bagambye nti nno miriire mengo
nga enakuzo mwezi 10 December 2022 mukumu nga yita mu company ya Bawe ya Kanengo Mukei mbuno yabawa golodiwe na bawana ekitongole 10 echa Quinto Security Limited akati bano nabo wana nebyetagisa byonna bamulete Kampala na ye banonyeza golod abakulu tebasobola kumula bako akati bakulete domukulembeze wegwanga pokogera kwekona ngabwe kwabadde onako olwajjo bakukulete de wano ojja kusoma ko okulabe nbaganti no Uganda muno kakati egena kubeeranga efuna emirimu oluvannyuma lw'okuba nti no tebagenda kutwalanga bintu biwedde eri mawanga ag'ebweru bakulete dengege engege mu kifo kyo zikoleramu wano muwalakatako bwalakasi ne mubitwala mu kenyini atiira abali mu gavumenti mu kenyini mwe muwalakatako engegeza ffe ne muzitwala kakati ffe bannansi ne tusigalirako kakati mutugenda kulwanyisa abantu abesenza mu ntobazi President Yoweri Kaguta Museveni bwati bwagambye akati bannangi President Museveni olusi yekubendo bannenze munansonyiwa nze njogera mazima ne President Museveni olusi yekubendo kubanga abanene abali mu government bebasinze okwesenza mu ntobozi ate ne President yennyini amanyina okuwa directive zi n'agaba ettaka abantu bali yesenzaamu bw'otunuulira ettaka lino erya manamanvi abakulu bakirumira Sudiru Paleria jibafuna ebyapa awamu ntobazi ate nga bali basaba government ebaliirire ate nga ettaka balisaba mu government ne batalisasulira na stamp duty ni balifuna mu ngeri yakaligwera mweyo kyokka ntobazi ate ne baziguza government olw'okubegenda kuyisaawo layini z'amasannyalaze ku sente mpitirivu kakati nolabira ddala nga obuvuyo buli munda mu government n'abakungu baayo kakati president bwagamba nti agenda kulwanyisa abantu abesinza mu ntobazi mpozi nga nalwanyisa ffe abanaku ababeera mu lubigi bambi ne balimamu obusoli bwabwe ne batemamu obumonde bwabwe naye bano abanene ababba government tasobola kubakwatako kubanga naye kennyini osanga abantu bebinyini bawa entobazi ne bazizima bw'otunuulira Masaka Road mu Lwera yandi badasooka n'okulwanirira naga nti Lwera aggwawo Lwera bamusimyemu omusenyu Lwera bamwonoonye Matiyo Lwanga bwandika yagezaako oba naye yayina kye yalya tetuyinza kumanya naye ebintu ne bifiirawo kakati ebyokulwanyisa abantu abali mu ntobazi balwanyisa ffe abanaku naye bo entobazi bazimazeewo tunuulira ebibira binyini nyini bibazi babitema ne babyeguza ate ne bateeka mu kalitunsi kakati nobuuza nti ekibira eky'obutonde ekirudde nga kiramu ne kino ekya kalitunsi kiriwa ekisinga okubeera ekirungi eri obutonde bw'ensi kakati batuwudiisa ne batubuulira wano pulezidenti n'akangaza naye nga talina kikulu kya nnyo kyagenda kukola vision awe tumukomekkereza wabula nyongera okutegeeza nti no teweerabira Quez Media Group ejja kubanga ekutuusaako ebifulumidde mu mpapula z'amawulire buli lunaku bwe bwobanga oyagala okumanya ebifulumidde mu mpapula z'amawulire genda ku kibanja kyange ekya YouTube teekamu Quez Media Group ojja kubanga onfuna amawulire gange ogafune butereevu ate tegaliimu kulimba tegaliimu kyekubiira osubscribinge tusobole okutambulira wamu ofune ekyo kyennyini ekigwawo buli lunaku amawulire ojja gafuna mu bungi oyagala gakikaki oyagala gakikaki bonna ojja kuba ng'ogafuna bukedde kakati bukedde nga tumugenda nyongera kujukiza nti no aba proma abo research center wali emengo abajjanjaba ekirwadde ekya kansa yenna owa buli ngeri kansa wa mu musaayi kansa wa kikaki kansa prostate oba wa mabeere bajjanjaba sukaali yenna sukaali type 1 ne type 2 bajjanjaba ulcers bajjanjaba pressure ate mwana wattu ulcers sukaali ne pressure babikeberera bwereere basangibwa Mengo wali nga ku ddwaliro osobola bakubirako ku simu noti musanvu noti ta noti musanvu noti mwenda nya musanvu musanvu noti biri njibadira mwabo Luganda eri noti musanvu noti mwenda nya musanvu musanvu noti biri abo beba proma habo research center abasawo abazungu webali eddagala weriri oba olimu wabweru wa gwanga bakukolera eri obuwunga lyonna eri ekirwadde kyo ne bali ku parkingira n'olifuna bwano mu Uganda osobola okufuna ekamule neddala erifaana weritu beba proma habo research center bukedde akulembeza eggulire erigamba nti ebizuuse kuyattiddwa ab'emmundu abadde adumira akabinja kabatemu
wono amukule kede bagamba batya bokede agamantino ebizuse ku musajja eyatiddwa abemmundu ezzana ku lugodo lw'entebe bitiisa abadde akulira akabinja k'abatemu ab'omutawaana ababadde batega abantu ne babanyaga n'abalala ne babatta lamanzani sebadduka ku kyalo gy'abadde abeera mu kyeyagalire zooni ezzana mu munisipaali y'e Makindye Ssaabagabo abadde yagamba nti nno ye Juma Oti kyokka abamu babadde bamumanyinga Oto ate abalala nga bagamba nti nno Abdul Aziz Nsubuga ensonda mu polisi zategeeza nti nno ebiwandiiko ebyazuuliddwa ewuwe ng'amaze okuttibwa biraga nti nno buli wadde nti buli wadde alaga ng'akyusa amannya mbu buli wadda abadde agenda ng'akyusa amannya ebiwandiiko era biraga nti nno azze abeera mu bitundu eby'enjawulo mu Kampala ne mu disitulikiti ez'omuliraano kyokka yonna abadde yeeyita amannya ga njawulo ekimu ku biwandiiko bukedde kyeyalabyeko alinako amannya ga Aziz Nsubuga ng'alaga nti nno abeera sikuku kuno kuliko ne sitampu y'ekitongole ekivunaanyizibwa okufuluma n'okuyingira kw'abantu mu ggwanga ekiwandiiko kiriko n'akafaananyi ke kiraga nti nno yali afuluma ggwanga omuwala yategeeza nti nno wa luganda lwa Ssebadduka nga mwannyina Ssebadduka yamuzaala yagambye nti nno kojjaawe abadde tasula mu kitundu kimu kumala bbanga ddene yagambye nti nno niwe baamutidde mu kyeyagalire zooni yabadde yakapangisawo emyezi ebiri emabega oluvannyuma lw'okusenguka gye yali abeera kojja oyo ebintu bye tebibadde birambulukufu kale simanyi oba bye bimusizza naye abadde abba abantu yadduka emubende nga waliwo abamuyigga yabanyaga sente ku ttaka ezisoba mu buwumbi obubiri muwala we bw'atyo bwe yagambye yagasseeko nti nno ng'oggyeeko ababadde bamubanja emubende abadde alina abalala abamuyigga be yaggyako sente n'abasuubiza okubatwala ebweru ku kyeyo yalomboze nti nno abadde takoma ku kufeera bantu ku ttaka n'abagenda ebweru alina akabinja k'ababbisa emmundu k'abadde akolagana nako okubba abantu balina emmundu nga mukaaga babadde batega abantu ne babbako emmotoka abamu ne babatta emirambo ne bagisuula mu bibira muwalaawe bw'atyo bwe yagambye obiwulidde birimu bukedde afumye nkyaliro kakati era bukedde agenda mu maaso n'akuleetera nti ab'emikwano tebamatidde alipoota kokufa kwa wa yunivasite bukedde agamba nti nno alipoota y'abasawo ku nfa y'omuwala wa yunivasite wa Mubuzi Posha Ahereza tematiza abamu ku b'emikwano gye okusinziira ku muto wa Ahereza Nisha Atukunda lipoota eddwaliro gye lyawadde eraga nti nno yafudde oluvannyuma lw'akatole k'omusaayi okwekwatira ku mutima Liso Posha Ahereza yazaalibwa nga nnaku z'omwezi 29 January omwaka 2011 ng'abadde muyizi mu mwaka ogw'okubiri ku Mubuzi ng'asomba procurement and supply abadde muwagizi lukulwe owa ttiimu Muhoozi era wabaddewo oluvuvumu okuva mu banne nti nno singa nga siba mativu ku kyavuddeko munnaabwe okufa amangu ddala nga n'ebiri mu alipoota y'omusawo tebimatiza kasita owulira kakuloti ako nze njagala okubategeeza nti obutwa buleeta kuloti era obutwa bwe buba bumaze okuyingira mu mubiri gwo busooka kutta sisitimu yonna okuli ekibumba ensigo then ebiryoka bireeta omutima okwesiba naye nga butwa kaakati obutwa buleetera omusayi guno okwetokota kyovuula bati abantu abasinga mu gavumenti ya NRM abaweereddwa obutwa owulira bafudde kuloti kaakati ate obutwa butambulira mu gavumenti ya NRM butambulira mu banene ba NRM kaakati toyinza kukijjawo okugamba nti nno abantu bano kaakati yabadde ttiimu Muhoozi tomanya osanga abadde muwagizi nnyo bo bennyininnyini be beekolamu omulimu abakulu abo kaakati bajenero balasha babiri mbabasserumu ne misinale wa Putin owakabi akati bajenero ba Putin babiri ne bakomando abadde ba misinale kafulumu kukola enkwe ezitta amagye ga Ukraine babattidde mu lutalo lw'eggwanga eryo bajenero babiri babasse ku lunaku lumu ate komando yattiddwa luvannyuma lw'abajenero komando Vladimir Adnov abadde mu kabinja akeyita Wenga Group nga kano kakolera wamu n'amagye ga Russia yattiddwa omujasi wa Ukraine omukubi wa Sabawa yamubye n'amujja mu mbeera akati Adnov abadde musaale mu ntalo president wa Russia Vladimir Putin zaadumidde era be bamu ku bantu baasooka okusindika ne bakyankananya ekifo ekinalumbibwa nga basaggula okulumba enkaana biibino akati bukedde agenda maaso n'akuleetera nti okuvuganya okuba president mu Kenya bawedde okusunsula Odinga ne Ruto batandikiddewo
Akakika kebyokulonda e Kenya olumaliriza okusunsula abavuganya ku bifo ebyenjawulo ne kalangira ntino omwezi okujja katandika okutegeka obululu kubana alondira mu mwezi ogw'omunaana nga munaana sentebe w'akakiiko kebyokulonda Wafula Chebukati yalangiridde ku mmaani tino basunsudde abantu bana okuvuganya ku kifo ky'oba pulezidenti baabano babakuleetedde wano ojja kubasomako obalabe. Akati Museveni avuddeyo n'amaanyi ku ddiru y'emmwanyi biibino kandi basomere mu biwulire. Kakati mukogera kwa President Museveni ya gavumenti no ebintu ebirabika ngebitono ebize bikolebwa gavumenti ya NRM atenga bifira ddala mu nnyingo 10 zibava nazo mu nsiko nga zibasuubiza okusako esira biyambi eggwanga lino okwerwa nako okuva mu bwavu. Ya gavumenti no mu kiseera kino Uganda etandise okuva mu mawanga amavu neyingira nga erina ebyenfuna ebiri yaddeyaddewo lower middle income status nga kakati muna Uganda owa bulijjo ayingiza dola za America 10,360 omwaka ezasibwawo banka y'ensi yonna ng'omuwendo eggwanga kwe litandikira okubalibwa nti litandise okuva mu mawanga amaavu. Kakati dola zino 10,360 zibabalira bannayuganda. Bannayuganda bangi nnyo abavulunkupe abataweza na dola 10 omwaka. Dola 10 y'emitwalo gya siringi za Uganda 36,000 nga waliwo bannayuganda abatazikwatirako ddala. Kakati bw'ogamba dola 10 mbwe bukadde nga tugenda nga 337 ha bannayuganda obukadde 3 7 omwaka dola 10 zirimu obukadde 3 7 8 bannayuganda ezo sente zibabalirira si zaabwe sente za banene abali mu gavumenti ababba sente bonna babeera ne sente mpitirivu obungi. Kakati sente ezo ne baziteeka ne kufa abanaku abatasobola kuzifuna. Ogenda n'osanga omulimi n'alima sizoni 2 omwaka. Sizoni esooka ng'alimi nnyonyo n'akungula akakadde kamu. Sizoni ey'okubiri afunvubira ebintu n'ebifana afuna 800,000. Kakati oyo omwaka abafunye 1,800,000. Kyokka nga mulimi kakati bakutaddeko endala. N'osanga abantu bafuba n'abatembi be bagoba mu bibuga. Musajja watu n'akola naye ng'afuna zaakulya. Olunaku n'afuna 5, olunaku n'afuna 1,000. Luli naafuna 2 naafuna akasambu. Kakati naye bamubalidde wano bada Uganda bali abanene abafuna dollars omutwalo olunaku oba omwezi naafuna dola 3,000 naafuna obukadde bwa dola. Kakati bino bibabaze president babibala mu Mpapula naye practically nga bada Uganda bangi abatasobola kufuna ku sente ezo abasinga bayimiridde ku bannaabwe. Gwakola n'ofuna omusaala ogw'emitwalo 5 olika abantu emirala 5 mabega b'oliisa ninga batuluka dokola ninga bannayuganda abatayisobola. Kakati bino kale katweyongereyo tulabe. Kakati kyokka yagambye nti okusobola okubalibwa nti ddala eggwanga livudde mawanga agogerwako amaavu omuwendo ogwo gulina okugukuuma okumala emyaka 3 egy'omuddiriŋŋanwa ku ddiiru y'emmwanyi. Pulezidenti Museveni yasoose kuwa kibalo nti nno mu mwaka gwa 1986 kiro y'emmwanyi eyakase baagigulanga dola ya America emu okuva mu Uganda bwe baagitusanga e Bungereza baagyongerangako omutindo kiro ne bagitunda dola 14. Akati emmwanyi robusta abagigula basasula dola 3.3 buli kiro bwe bagitwala e Bungereza ne bagitunda dola 12. Wano yategeereza nti no emmwanyi mu nsi yonna omwaka evaamu obuwumbi bwa dola 46 kyokka amawanga agazirima nga Brazil, Vietnam, Colombia, Ethiopia ne Uganda bafunako obuwumbi 25 zokka. Yagambye nti no ekisinga okwennyamiza ku buwumbi 25 amawanga Afrika agalina emmwanyi gafunako obuwumbi 2.54 endala ne zigenda mu mawanga amalala. Nga nnyonnyola yagambye nti kino kivudde ku kubeera nga amawanga Afrika tegafuddeeyo kwongera mutindo ku mmwanyi. Olwalaba bino kwe kuyita munnansi wa Italy Enrico Peniti kubanga yali amumanyi ntino aina abantu bangi basobola okutuukirira era yagenda okukola okunoonyereza n'alaga ntino kisoboka nti kisoboka kwe kusalawo okutandika kaweefube w'okulaakulanya emmwanyi ya Uganda. Mu Uganda tulinamu Ministry ya Trade and Industry. Ministry ya Trade and Industry eina minister eina ba permanent secretary eina abakozi. Tuina ministry namba ya investment, tuina minister wa investment, tuina ba permanent secretary abandi badde basobola ogende ebweru ne balonda yo ama company akasobola okujja wano ndikakulaakulanya emmwanyi yaffe.
abandi badde basobola okulonda abantu abayina capacity ne bajja kuno ne bakulakulanye mwanyi zaffe. Naye era president ye kennyini ye yagenda n'anoonyera omukyala eyalemererwa edda ne parliament gwe yayisaako dde ekiwandiiko nti endagaano ey'emmwanyi esazibwemu. President ye ng'omuntu lwaki yeemalirira ku bintu ng'ebyo ebikwata ku ggwanga lyonna? President musajja mulunzi wante talina kikolo kya mwanyi wadde ekimu. Bannayuganda bangi abalina emmwanyi zaabwe, abalina obuvunaanyizibwa, abalina ebyuma ebisunsula emmwanyi, abatunda emmwanyi ebweru. Tulina Uganda Coffee Authority, tulina Uganda Marketing Board. President kiki ekyamukwasa omukyalo ono atandika okugamba nti nno gwawa contract? President talina bukugu mu mwanyi, president talina mwanyi ayina nti. Awo tulaba nti waliwo diru. Tubadde tunenya Minisita Matia Kasajja lwaki yayanguyiriza okusayininga endagaano eno. Kyokka ng'ate endagaano emu bagisayininga kuliko eraga nti no waliwo abajuliza babaddewo ng'esayiningibwa, naye yagisayininga ku lwa bannayuganda nga talabikako. Kakati president yeeroopye, okitegeera? President yeeroopye nti yaleeta omukyalo ono eyabba ssente za bannayuganda ku ddwaliro ly'erubowa ne litatambula. Kakati amutadde ne mu ddiiru y'emmwanyi, kati awaani gw'onenya? Gw'omulabi era omuwuliriza gw'oba osalawo. Ka tugende mu maaso. Kakati olwalaba bino kwe kuyita munnansi wa Italy Enrico Peniti, kubanga yali amumanyi ntino alina abantu bangi abasobola okutuukirira era yagenda okukola okunoonyereza n'alaga ntino kisoboka kwe kusalawo okutandika kw'ofuba okulakulanya emmwanyi ya Uganda. Museveni bino yabinnyonnyodde ayogera eri eggwanga mu Paliyamenti eyatudde ekkolo ku Lwokubiri ng'alaga eggwanga bwe liyimiridde State of National Address, endagaano y'emmwanyi eno ezze eyogeza abantu ebikankana olw'endagaano gavumenti gyakola ne kampuni ya Uganda Vink Coffee Limited. Abatunuulizi agambye nti nno ekyanya kye bawadde Peniti kiringa ekimutongoza okuba nga yeeka asuubula emmwanyi za Uganda okuzitunda ebweru. Paliyamenti yateekawo akakiiko ne kakola alipoota ng'ensimba endagaano esazibwemu. Museveni agambye nti nno agenda kuyita abakwatibwako eby'emmwanyi bonna ayogere nabo okusinziira ku kibalo kye yalaze. Ekyo kyandibadde asooka okukola pulezidenti nga tannaba na kuteeka oteeka otya endagaano mu nkola nga n'abavunaanyizibwa ku by'emmwanyi tobamaze bayita abalimi, abasunsuzi, abasuubuzi. Kakati gwe pulezidenti n'okola ebibyo, eggwanga linaagenda litya mu maaso ng'omukulembeze yennyini ate yalifundikira obutakulaakulana? Kakati ab'oludda oluvuganya gavumenti tebalabise ku bino byonna ebyabereddewo nga ababaka b'oludda oluvuganya gavumenti tebali mu paliyamenti bazze olutuula luno nga bagamba nti no Museveni talina kipya kyabawa. Era abamu baalabiddwa mu ddwaliro e Lubaga gye bagenze okulaba omubaka Betty Nambooze ali ku kitanda. Awadde essuubi ku bbeeyi y'ebintu eyekanami. Olw'ebbeeyi y'amafuta yagambye nti no pulezidenti Joe Biden agenda mu Buwalabu okwogeraganya n'abakulembeze baayo basobole okwongera ku bungi bw'amafuta ge baleeta ku katale kiyambeko okukakkanya ku miwendo. Bbeeyi y'endagaano n'emigaati yagambye nti nno bbeeyi y'eŋŋaano n'emigaati yagambye nti n'abakulembeze abalala boogeraganye ne pulezidenti Putin owa Russia akkirize bagulire eŋŋaano beegulire eŋŋaano eva mu Ukraine efulume egende ku katale era basabe abakulembeze ba Buwalabu bakkirize etundibwe. Biibino byonna pulezidenti yabyogedde ne bakuleeta mutabani wa Oulanyah alayidde. Andrew Ojok Oulanyah omubaka wa Omoro yalayidde eggulo n'afuuka omubaka omujjuvu okudda mu bigere bya kitaawe Jacob Oulanyah eyali sipiika eyafa mu maaji. Ojoko yajjidde ku kaadi ya NRM yalondeddwa ngenda kusomeza 26 May omwaka guno. Wuno bamukuleetedde wano ojja kumusomako omulabe. Kakati bukedde agenda maaso n'akuleetera owafuso bamukutte ne boda boda ezitebeezebwa okuba enzibe. Bagamba batya? Bagamba nti nno abavuzi ba boda boda mu kibuga Lugazi bataayiza loole ya fuso ebaddeko boda boda 6 zitebeezebwa okuba enzibe. Loole eno namba UBA not 69E kigambibwa nti nno yabadde evambaali aba boda boda ne bagyekengera mu bitundu ebijinja ne bagiwondera ne bagikwatira e Lugazi. Boda boda zabadde zikwekeddwa mu bumonde obuzungu n'ensuwa. Biibino babikuleetedde ojja kubisomako obirabe. Kakati ministry eragidde okuwandisa abayizi ba senior 1 ne senior 2. Ministry y'ebyenjigiriza erangiridde okuwandisa abayizi bonna mu ggwanga okubawa ennamba kwe banaalondera okumanya we batuuse ku mitendera egy'enjawulo mu byensoma. Nambooze asabye atwalibwe Buyindi addemu alongoosebwe. Mbukedde agamba nti ababaka ku ludda oluvuganya gavumenti ennaku ebakwatidde mu ddwaliro e Lubaga bwe balabye nga munnaabwe Betty Nambooze ali mu bulumi ku kitanda basembye nti nno azzibweyo e Buyindi
badimba mulongo zino kumtereza timu ya baba kabana nop abakulembeddwa akulira oludda oluvuganya government Mathias Mpuuga bagenze ne bamulaba unako olwajjo president wa nop Robert Kyagulanyi Ssentamu ye yasoose okugenda okumulaba ku Mmande nga yakatuuka mu ggwanga yamusaasidira government nop bagenda kumuwa obuwagizi bwonna era ebalumirirwa wamu naye baba no baba kuletedde kakati Ejo kunonyereza ku fayiro y'omusango gwa Nakintu agambibwa okugibwamu ensigo bikyajulidde okunonyereza ku musango gw'okukusa omuntu ne bamugyamu ebitundu eby'omubiri okumunaanibwa nannyini kampuni ya Nairo Treasure Gate Company Limited ekiwatule bikyajulidde ng'ekyali ku poliisi tennakolebwako mu kkooti biibino babikuletedde akati kkooti esibye abooluganda basatu lwakutta nnyaabwe omulamuzi wa kkooti enkulu emukono asalidde abooluganda basatu ekibonezo kyakusibwa emyaka ataano lwakutta nnyaabwe Jen nabo wanuka Paulo Zimula John Kisala wamune David Odia ngonono gobapangisa okutematema omugenzi Beatrice Nakabugo omulamuzi Margaret Mutoni yabasingisiza omusango okutta Nakabugo yatemulwa mu bukambwe mu 2014 omulamuzi Mutoni yagambye nti nno enneeyisa yaabwe teraga nti nno balina okwejjusa kwonna n'olwekyo singa bayimbulwa basobola nate okuddamu okutta omuntu wa famire y'omugenzi omulala yasazeewo bagire nga bajjibwa mu bantu baabwe okumala ekiseera era babeere ekyokuyiga eri abantu abalala bibino abawagizi ba FDC bakoledde fujjo ku kkooti bukedde agenda mu maaso n'akuleetera nti nno abawagizi ba FDC bakoledde efujjo ku kkooti ya LDC bwe babadde bagenzi okuwulira okusaba kw'okweyimirirwa omubaka wa paliyamenti owa Salt Anna Adeke Ebajju Dorine Nyanjula amyuka Lord Mayor wa Kampala ne bannaabwe abalala nga kkooti tennatandika okutuula batandise okuyimba obuyimba obw'enjawulo nga bawakanya akakalu ka kkooti ku bantu baabwe ak'ensimbi ekyawaliriza omulamuzi wa kkooti Augustine Alule Koma okuyita baloya baba wawaabirwa n'abasaba okugira okulagira abantu baabwe okukkakkana okusobozesa kkooti okutandika era kkooti bwe yawedde bazzemu okukola effujjo abaka ba paliyamenti ku ludda oluvuganya gavumenti okuli ab'ekibiina kya NOP nga bakulembeddwa Mathias Mpuuga beeyiye ku kkooti ne beegatta ku ba FDC okuli okusaba okw'okweyimirirwa okwa Edeke Nyanjula Margaret Wakuli Suzani Nannyonjo Marion Kizito ne Alice Amongi ababadde ku kkooti ya LDC Makerere abamu ku babaka abazze ku kkooti kwabaddeko Medard Lubega Sekona NOP omubaka omukazi wa Kiso Betty Naluyima Wakayima Musoke Nansana Munisipaali zaake mu Butebi Mityana County Ibrahim Ssemujunganda kira munisipaali FDC n'abalala be bagenze ku LDC nga bano baganye okwetaba mu kwogera kwa pulezidenti okwabadde ekkololo kale nno singa ebibiina by'obufuzi byonna byegatta bwebito ku nsonga ebikwatira awamu kyandibadde kikulu okusinganga okwerwanyisa ebibiina by'obufuzi ebiri ku ludda oluvuganya gavumenti byerwanyisa nga byerwanyisa buli omu okusobola okulaga munne nti ayina essajja naye bwe muba nga mulina ensonga ng'eno ebagattira awamu ndowooza kyandibadde kirungi bwe muba nga muli bakulwanyisa gavumenti eri mu buyinza mwandibadde mwegatta ku nsonga ezibalumira awamu ne mulaba nti nno mugenda mu maaso bukedde agenda mu maaso n'akuleetera bambi DJ Alex Ndawula eyali omukozi wa radio afudde eyali omukozi ku radio ya Capital yali wa Capital twakolako naye na nange nkola ku Beat FM bagambye nti eyali omukozi wa ku radio DJ Alex Ndawula emyaka 5 mwemenda afudde okusinziira ku mukozi wa Capital FM Patricia Osman omugenzi yakoleranga nga tannawummula Ndawula yafiiridde mu ddwaliro e Nsambya Ndawula yazaalibwa mu kibuga New York America mu mwaka wa 1963 yava okujja Uganda oluvannyuma lwa kitaawe okufa Ndawula yasomerako mu St Mary's College Kisubi na Masagali College oluvannyuma ne yeegatta ku Nakawa Technical Institute yasomera obwa kitunzi kyokka ng'ayagala nnyo okukola ku radio n'okukola obwa DJ Ndawula yakyaka nnyo ng'akola ku Capital FM ne Sanyu FM mu myaka egy'ekyenda n'egy'enkumi 2 kyokka mu 2017 yalangirira nga bwe yali awummudde ejja radio oluvannyuma lw'emyaka 23 era yali akulira radio eyo William Pike namuwa ekirabo kya motoka Toyota Prado empya tuko ne sente obukadde 30 olw'ebbanga lyeri amaze mu buweereza biibino babikuleetedde ojja kubisomako mu bukedde afunye ekyaliro akati ekiragiro ky'okussa kamera ku bizimbe by'obwannannyini mu Kampala kino kigenda mu maaso ate gavumenti emaliridde okubbulula ebyenfuna byonna babifuleetedde wano ojja kubisomako obirabe mu bukedde afuluma ekyaliro akati bakuleetedde nti obusa
nekalimbo bikola amanda agafumba obulungi ataba inyalimu emasaka bogedde ku bei y'ebintu erinnye bagamba bati ba central kibiina kya inyalimu disitulikiti ya Greater Masaka basabye pulezidenti Museveni okubaako kyakola ku bei y'ebintu erinnye nga bakulembeddwa mu ssentebe waabwe wa NRM mu Buganda Peter Ssenkungu bagamba nti nno kisoboka kikolebwe mbadde manyi nti nno binyiga ffeffekka kaakati bukedde twagala tumubalirize bukedde gwatya bukedde katumaze ne bantu bamu nti nno moto y'amaka nze siwala na mujja wange kyanjagaliza nange kyemwagaliza ate entanda ya leero bw'ofaayo ennyo ku bantu bibalowooza ojja kuba ofuuse musibe nebifulumidde mu mpapula za munaku olwaliwo ebintu bitambudde Quez Robinson bwentu mwembifulumiza ate tuwuliziganye olunaku olw'enkya era mu mpapula z'amawulire buli lunaku mujja kuba nga muzifuna wano ku Quez Media Group empapula temuzifiirwa mubeere naffe genda ku kibanja kyaffe oteekemu ate osubscribinge tusobole okugenda mu maaso nga tukuweereza tukwagaliza ekiseera ekirungi beera bulungi weeraba.